Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira sirimba lero bino binjogera bya kumoyo kubora mtima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka nyabo omulandwe ogwokubiri yakomyo nga yambadde gomesi ya orange n'ekitambala kya papo. Arono nga akyusiza hairstyle anti Sharita ziyamusibyeko olunaku lwonna. Yomugolo mwami nagamba nti fa basajja benga bitumanyiddwa okubeera nga tugaba. Nalyoka n'aleeta ebirabo omuli entebe, sukaali, ebibbo, ebisibe, tanka, dining. Oh my god. Obarakuba Sharon ayina kyamusuubiramu naye ng'ebirabo baaba ebibadde bingi bulala. Delta TV webali nyo webali nidala elanga tukua gara nyo mkasera kano genda kwa nga mtusa kwa mgole maso malunji kwa nipo kwa saluni chasinzo kola kwa mgole Sharita's Hair Clinic. Come and discover the beauty in you, Sharon. Mwanchi checho mgole uwe uliotia jendi mpulira mirembe mierere mpulira sanyu mutima mpulira bulungi kubanga munaye tekituukikako simu nnyo nti buli makaga beguberamu kati omulenzi wo wavaayo n'agamba Sharoni nakulonda mu bangi kwegamba era oba oyina owulira obulungi n'ogamba nzaani njagala okwebaza kampuni yange senga w'abaana kasana kabiribiri chogamba nawe mu company mwoli kati he kati dali tide mu company bakongere nga rwo wana kasana akasana kanga kabiribiri na nyiri kulani munange kwa kosinga choka mwa singa kuibaza we bali butande gali na maso gabangi nga nangi swati we bali tukiriza abenga bi amase mwe na banga chino mwami mko ha dani tulude na ye kubanga twasoma yali ko mwe 6 nga ndinze ndi mwe 5 kusomero cheryo ndeje devocation didiye yondeje gabali baba manyi kusomero bali batumanyi ndo era ne batichazi bafe we bali we bali ku gamba bambi anjagadde abadde okurange twasoma ne tumala ye yansoka namala nange nemala ne tunonye emirimu ne tujifuna naye mukama amberedewo mu kaseera ak'ennaku mu kaseera ak'essanyu kwegamba bambi ebigambo bye nina byamwebaza nze mukoponiro ndikuwa donde manyoko Zina cha mwa Ulido tango stude baby we muri munda Naye Sharita Sharita ni ya ligambi ebi Nakulabye Muri ya baby nga yechu sanenga ya sanyo senda dadi aja Dadi aja Mwala mlezi Sharita tuvia sigarize kambye sigarize Anajaya aja Kastaba nga wadzan Asinge mufanana ko chidani Banange Asinge mwaba mwala mfanana ekitumbwe Mwaba mlezi amfanana empisa kuba dani aine empisa Dani anjagade Dani angumide bulichimu Tanekanya Ye dani
yamalayo buli kimu sina kye mwongerako kirala wabula musuubiza omwagala musuubiza omuwa ekitiibwa musuubiza obutamuswaza kayimba kiko yagala omuweereza leero nakuwulidde ku saluuni ng'olina koyimba akalinze ddaliabanange mukwano dani sembera owamukwano sembera zino siriddamu kubyogera sharita ndeke dobozi lyafudde yongerayo kamukale kuradan banange oba kayimba ki akokenyikobanoyimba kwongereko koras sharita nze banaye n'ebigambo sibyerainayonakala olwessanyu eringi naye dani obuyimba nina bungi naye nga bumanye essanyu banaye lyanzitidde dda kati mbwerabidde naye dani musuubiza omwagala omugondera okuwa mikwano gy'ekitiibwa buli mukwano gwanajja ewaka nja mugondera era mwagala ennyo kuba bambi ambeereddewo embeera tebadde nyangu naye ambeereddewo dani takeerangako ku makya nanneekaanya era dani wanyombesako newanyombesako obuyombesa ndanga embeera yange eringa ekomye ekirala nneebaza maama wange banange maama wange maama wange nga gyenkomeza abaddewo nekirala nneebaza muzeeyi kintu bweseebaza oyo sirina mulala gwensobola kwebaza banange obanfukamireko sharita bambi bambeereddewo nnyo nnyo sirina kyakubawa wabula mukama kasa nyambye embalaza omwami antutte nga toyise manju tula gwe abennugu abaddeyo abeeyogeza omukolo tegujja bawo tegujja kola kisoko obaiko kyobagamba sharita mukama bwaba ye yatandika ekintu ye mukama wa buli kintu ye yatutonda so bwaba ye yatandika ekintu kati gwe ne woba oyagala otya ate ekirala omuntu buli lwomukyawa gwe oba omu engalo zonna ziba zisonzemu gwe ndala kitegeeza nti abalala baba bamwagala so kati nze newonkyawa nti njagadde eddaani newookola otya nja mwagala era ddala ate n'omukolo gubaddewo bannange mu bulungi so nebaza katonda kuba ye mukuumi w'ebintu byonnakirumyakoleki agende yese gweddayogenda musooka mufumbira kimarriage kimere kyasinga okwagala dani bannange ayagala amatooke neki nekyenyanja kibisi muga ngenda bikusa ngenda bikufumbira buli lunaku kyemisana kyeggulo nga mbuka olimu nga mbiddamu musimu wasevinga mulinnya kiri prince infact buli kiseera nga kyusa wemuyita prince wemuyita apple wemuyita bannange buli kimu esimu bwogerabira wantu linnya ki erijjanga kubidde naye sharita bagindeetera olwo prince wakuba nga wagiswira ti banaihani buli kimu olabye lavu omuyimbi yagenda nayimba kikyekye kireetera banene okufukamira paaka ku ttaka lavu kale dia katyongere okunyumira omukolo gwa sharon wane ku delta tv tukole nkwagala nyo tugenda nonya n'omwami we dani bannange sharon ayogeredde dani katunoonye dani sala keke yambadde kiteteeyi kya papo n'ateraku ka necklace ke aka gold n'alyoka kafiga ke nga yadde mukyala muzito ngaera okalaba nti kalungi kumukolo gw'okwanjula omwami tasobola kubaya nga tataddeeko laama oba kale okumaakinga omukyala nti wuwe ekyo nno kye bayita empeta eyankusibiddeawo keeki yasaze nga yangoma nabibbo kwongera kukkaatiriza buganda ku kabo kamwala yambadde gomesa green ne white olwo najja ng'aleese ebirabo byewadde omwami we nayongera n'okwebaza abazadde abaamuzaala
bamuzaalira omwami. Nkuletedde akalabo kano mulimu ono mulufutifuti bamuyita sprash ogira onyako paka rengaji omwana wange manyati oli newaleeta ebingi newakomba kupasi. Sharon ne Daniel mwebali kwagalana, mwebali kubeera basanyufu. Sharon mwebali kubeera mukyala musanyufu bambi na kwagala mwami wo. Mwebali kwagira Charitas ya Clinic ate webali kuyita Delta TV ku mukolo gwo. Mukama bateremu wangu maka gamwe. Ngomesa esooke ya Sharon yali ya miliyoni 2 mwemitwala 2.5 ate eyokubiri yali ya miliyoni 2 HTTI kyabadde kya mitwalo 8 ate nga Gomez yasembyeyo yabadde ya mitwalo 9. Wabula ng'alina ndigi yayambadde mu nyumba ng'omwami w'alya eno yali ya mitwalo 7.5 byonna omwami ga yamutaddemu ssente. Sharon mwebali kwagalana kama bateremu bwangu mbaka agamwe. Mkwano gwange Sharon, thank you so much for supporting Charitas ya Clinic. Tukwagala nnyo nnyo nnyo. Katugende mukyasinzo tusanyusa ku mikolo gwaffe gwonna. Mkwano buremanya tuwe kumide ku Delta TV era manyoli mukugamba efe wanangali tuchajifuna ngali tuchajifuna tugenda kuwela nga tuda kwa sawa yona ate era munaibu wela tuchajifuna rachito nonya wojifunila nenga tukwa gala nye batuwe siga nyumulete mikolo ku Delta TV era nga tusaba mkama yungiro basa sulache msingo kwa gala Delta TV yekulagiro mkolo nawe kenyini atali na njini guo nogu feelinga ngogo kutila abonyo midogwa shaloni Mkwano Gome sizino nzija wa mchala gwaita Maria awali eliko Zai Plaza atene gama anti gowns ne changing dresses mbija ku City Bridals kukamukamu plaza mviri nkole wako Charitas Cycling tukola kubagole atinga tusomesa na wagalo kuhige mviri mviri za vujo tuzikola koku nasa isimu yangi kweri bonna wabero faili nzo bafuna nga Maria kule miofuna City Bridals nga kule miofuna isimu yangi kweri mkubira ne ngatu wabero faili nzo zifuna mkubire simu ogende wakato hakuwe ngate nunji kakati ni muna angorelo kuse Nkozene waluba mita tigi ye tigi nenga ye James nenkola ne Simon Peter Male alaba TV yegwe nisho mkukamanti bye bye nde kanzi galimu abagala baite manjiu obado labo kwa njula nembaga nga kukutu usibu wako The City Bridals kukamukamu plaza omu kwa norero Garo te gerenti wampamba moto